aya bas chali mukabinkano ino kede TV1 mbaju kizamwe na Luvia ku Georgina Gardens wa guru kulusozi jemujoku wanga vili mkaka nga vili mtana kentegeza chilo chena waje kwa Frigo Band ngechifecho chitongozewa mtongole wajaye mtu mingi usichi mbaga nokumbula mtu walo mtu mtekeyo ni mtu wana ye nulabe chibuga bachifana echa Uganda chine chibuga chikuwe cha Kampala ye Georgina Gardens e Luvia noba jukizanti kulomu kagaluno kumina msambu ngabuli mwezi wachiba tulimu vimulivya ulangi katika tulambu za tulage masengere wetuse nsale sale wa mwezi wakuna amazali waga saba saja kabaka au tugenda wakuliza nga tujii ingira obatutia jitugenda bagenji mangebali wano mba damu bandiza na ampela Rukia okuve Kisubi ne Esther na Jemba na inji na chemba njagula ko walo chiba dema uli olu alero echomana ino buzibu asabo buyambi nsaba karozo kangenga munachalo akalero okata kubana fa bafunye ku sente okuyambisa sente ze mulina okuyamba abantu abayine bizibu ngebyo tukiga sakula mikono mingi ne babiyogera ko mboke de wano embaga ko za bilioni 8 ngo mwana ngo yakala bukadenga butano bokwa basatu tuyambagane naba bebulaya abayamba abantu baffe ababebulaya abasonda sente zaabwe babira bagagabeyo babiru gates nabalala ne baweleza sente ko kuyamba abantu baffe nsaba abakulu abayina kasente mukabayambe mu bimukola ne muyambene ku bantu wenebaliza mwami osibufu wa pine era manye jja kumpira simu encha ndio mwana ina kasente kwa galo kumwayo akaba kakade kamwe babo bibi ojja kuba okoze bulungi nabala bagoberecho na jem wanji se byona tubyogera bya bufuzi guni anawangura tajja kuwangura kikuru kiri kimu abantu bagala buwereza eribo nze nebaza abakulembeze abakoze kisubuka amangu tela government ya president Museveni banne wadabadozi vurugu mulugudo lwekatosi nebagamba now chiwedde lukolebwe feche twagala fa bantu babulijjo bemwita mute bitukwata ku awo wali ekinyusi ndowoza kitutandikira ko ekirundo kino kyo kubira kya program ya kigenda kola kitya kakati sebo nze nsubira nti government ya NRM ekoze ekyo nekisoboka okulaba nti eyina wetuuse mu bintu bingi era njagala nsomere eggwanga ebintu byetutuuseeko okuva mu 1986 okutuuka mu 2014 omwaka gwe twamazeeko bw'otunuulira ebigambo by'amazzi bodda mu urban areas mu bibuga biri ebitundu 95 ebiyina amazzi mu byalo biri ebitundu 7 mu kimu ebiyina amazzi bwetudda mu malwaliro bwetudda mu malwaliro tuyina zi health center 3 tuyina zi health center kwegamba tugezezaako okukola ebintu bingi nnyo tulwanyisiza HIV kati tutuuse ku 6.7 inflation ya feri nye tutuuse ku 5.4% ebintu bingi nnyo bye tutuuseko era kyensuubira nti bannayuganda abali eyo ebintu ebyo babiraba tuva mu byobufuzi ebiri chip bwabawo ekirungi ekikoleddwa kibuulire eggwanga newankubadde owakanya president abakoze eki abali mu buyinza kakati mwami Sseruga njagala nkubuulire opposition ekulembedde Kampala emyaka ogimanyi gwe oli munnamawulire naye kiki ddala ekyali kikyuseeko ng'oggyeeko kati nga Jennifer Musisi atudde mu ntebe ya KCCA bw'olaba ku kibuga nga kitunulako ng'ekyabantu newankubadde bannabyabufuzi abeeyita nti bawakanya bamulwanyisa hiya eno n'eri naye olaba omukyala akola okulaba nti ekibuga kifaanana bulungi omulaba enguudo agezezzaako omulaba amalwaliro agezezzaako okuba nti baddamu okugazimba ebintu bingi omuntu bw'obeera owa opozisoni mu nsi ezaakula tekitegeeza ate kulwanyisa bintu abantu bye bakoze eki omukyala agambye nti tulwanyisa nze nkugambye bwe nti kansala nampeera twogera ku ebyo ebiruma abantu nze era kasokanga mutegeera bakula kwange mukulembeze bwe tubaddemu nebaza nnyo mukyala Jennifer Musisi kubanga bwajawana akugamba nti vision mission core value integrity innovativeness teamwork client care oluzungu ebyo byonna bye twagala senga kyatandikirawo from 86
up to now Jennifer ate ivino yandi bisanze naye kati amenyeka ne chintu che mwale mazedda kati olalo muna ba Jennifer byakoze mu byewaniramu olatu andi badene ba Jennifer nga bikumi ebi senga buli district ya Uganda limu Jennifer okitegeera naye kakati muna ba katono kakoze ko mu buzibu obungi mu buzito mukewaniramu mwebale nyo mwamuleta naye nga kibulamu ate sente zako la muinza nokubanga muzitwala tezimu mara kuba senga zibadde nga bwazisoroza senga Kampala ali walanyi nguyogedde bingi gwekiri sebo kakati bino bya Jennifer kakati mwami Seruga naye kakati kano Jennifer kakoze mu myaka jinena muke yagaliramu okwogerako emyaka asatu jomumaze mbuyinza okay ogaddo mwegala kudamu kakati mwami Seruga nze waliwo ekintu ekinewonyisa ne opposition Nampere olwalero yandibadde tawanani yandibadde tawana Jennifer kuba yagambiddewo from day one nti wa DP nayo olwalero lwaki omanyamu ageza ako kumuwana kwe ngabu watu ndabyeko ate ndi mu kintu kiri kye nyini ekintu kye kugambye ze nampere mukuru kabalize ko protection Jennifer bwabera waguru ngaye mukama wanga ansasura Obandi wa DP obandi wa UPC chinka katako kolira system wenu okay. Kubanga najingira njagala sagala it's my concern nino kumuyamba kubata jja kuveri waguru ku stehoro jatula hata jeka wala wansi jeka kurukuta okay. Wewe chizito yewe mutegeza nti wechi tiba jetuli wansi na echizito yemu echindu cho chikutotya mchana najemba katika kufuka kakati mwami Seruga neba na Uganda bonna abali yabatulaba olwalero wa DP awana musisi President Museveni gwe yaleta kuba akola naye President Museveni gwe yaleta olwokubanga omusala kati gwafuna dipinga eri mu Kampala district tagufunangako ekyo kimu ekyo kubiri mukyala Nampere yerabidde nti amateeka agaliwo mu kiseera ekyo gali gatambuza ebintu nga bwe byali bitambula mukyala Nampere yerabidde nti okufuna Jennifer eteeka lya Kampala district lya mala kukyuka Jennifer obusente bwampa tebusobola nakola mirimu gye nkola mu kyalo nze motoka eyanga bulwenji simbula eyagala amafuta ga mitwalo etaano webuza mpa sente mmeka omwezi gwezoyogerera ate nga kugambye nti za community services zigende zikuyambe monitoring sente mmeka nze muntu amanyo banonya sente ate nze manyo muntu mukyala Nampere buli omu alina obuddo bubwe n'obwange bumpe maleyo then onziremu sagala to behaving nga abatali bakyala bakulu njagala nkubulire mwami Seruga mukyala Nampere olwalero DP nga bataddewo secretary ballot nti balonda wakati wa DP obaka ngambe ono yali mayor yani Sebaga Sebana ono abaddeka yekalakasa yani Lukwago batekewo aka box secretary ballot batekeko Lukwago wa DP batekeko ne Musisi amazima ga Katonda musage nda kufuna kikumi ku kikumi akalu chengezaako okugamba chengezaako okugamba nti Nampere akirize nti eteke lyaliwo ebiseera ebyo lyali liwa chance nene nnyo abatasobola kukola kujja mu kintu naye oluvannyuma lw'okukyusa etteeka twasobola okufuna Musisi ate era yandyebaziza President Museveni ne First Lady nti bwe baatuula ne batunula mu bantu bonna abali mu Uganda balaba omuntu asobola okukola ne bamuleeta mu kintu kanaye mwami Kigongo batulungamya kyaga Kigongo Mathias wenna mu ngo eri wa Fesi Kanyonyi kye kiseera abakulembeze abalondebwa ku mitendera gyonna babeere abo aba lowoza kubiruma abantu baabwe ngojeke kibiina kibalimu oba kino oba kiri ye mwami Kigongo na Mungu nete tekimala wa manyige bibiina atecho amuntu kati Nampere nzijide mu Democratic Party abantu banteka mu obwesige nga bamanyi we wawo movement we lina ya manyiga fe no mwe bweta avu bwafe muli mu Nampere Democrat kale ne yakiragala sengebe yingide mbuyinza tuyinza okutuuka kusubi ogabuyinza obawa Kakagala ntebe gogantu tuli awo kwecho mujikolerera tujikolerere bagaze kuba gante babye kabola bamanya kakati mwami Seruga zekankubulire ti opposition itaina mugongo benyine bebasabanga tugene mu bibina olwalera ganti balonde busobozi bwaki bwamuntu naye nga President Museveni yali aganti tubere movement kipoli balonde busobozi bwaki bwamuntu
bwa muntu bano benyine ne bagenda mbadona ne bakola bichi byona byona bye bakola ne bakyuse ekintu ne tudda mu bibina nolwekyo baleke ebibina bigende mu maaso era n'abalonze ebyo ebyo bye mwekwasa omuntu ayina okulonda ng'alonda omuntu gwala bati ajja kusobola okuteesa ne government muwe ebintu asobola okubitwalira bawananchi wansi. Kwa kubaba yogedde ku nsonga yenga ya accountability. Naye mugitwale ng'ensonga. Nsubuga, nsubuga Edi we Kawala. Agugambye gwe ndozo mumanyi n'omumanya. Kwa we Kawala leko manyi. Agabyo nabiyogere n'ekikulu kya 2016 onalabe kinava mu yebiraka. Abe muwesi omuchara wanene wanyare enjogera yi teraga bwesimbu. Obukakafu abujjawa twamaze dde okulonda nti NRM yegenda okuwangula mu 2016 tokimanyi nti ekibiina kyammwe kifudde muwesi yagamba kaakati mukulu muwesi tusabe bulamu tusabe bulamu inshallah 2016 etuuke ajja kumanya nti NRM eri organized abantu betwatadde ku secretariat twabataddeyo kugenda kutereeza kibiina kuviira ddala ku grassroot kugenda ku grassroot era tugenda ku grassroot tugenda ku registering a new ba members bonna ba NRM tugenda mu primaries era kyensubira kye tugenda okukola pate yonna kye yandikoze okusinga okudda ku NRM okugirima empindi kuki ku mabega NRM ina abantu baayo besudde nze kugandi weka subi muwanga tutatu ali fena mu Democratic Party neka tuyoboza ba muwanga tutaje bali mulaba mu kimoto ke kikadeza na mpere chusi kivuga ono buchana abo bonna bera bidwa gwe obadde buchana bage lyo lyo na eba twabaze batu suna mpinde tugandi tufudde na abantu bano bayogera koto babo bamaye ushuri de bali ludda wa ate mwami seru omanyi muchala buchana mumanyi kakati gwa kugamba ati abadde batu ingiza movement na agamba yali wano nagamba wa movement kakati lwacho na bogere echo naganyi buli muntu ayogerere ekintu kye kikola ki naye kyokugamba nti ajja kudda eri ayogerere omuntu omulalo wa pate endala muleke ajje wano mwami Seruga muyite wano ajje yakugambe nti NRM tekoze eki tenyambye nasemba okubeera ne mukyala bukyana tesinnaweza miezi ebiri ngagamba ati munna movement kakongoliro tena mutawana era ngayogera ebigambo byenyini nyini mama najemba byayogera ne muwanga lutabye ebigambo byenyini bakyusa ddoboozi n'ebigambo byenyini bali kulumu ekyo naganya omuntu owowe pate endala okwogerera pate endala era nze bwe nazze wano nabadde nzize era olaba ebitabo bye nasitudde nabadde nzize kwogerera NRM biki bye tuteekateeka okukolera eggwanga biki bye tutuuseeko biki naye sikwatakinga okwatakinga tebiyamba temuli magezi ensi ezisobodde okukula akalulu bwe kaggwa kadda wali nga mutandika genda mu maaso Uganda embeera ewansi eyo nina ebinyiga naye ngate ninakoona bano babize kyenkugambye nti mukama owekitiibwa Museveni bwetumugambako awulira kati mukuwulirako gwe nambeera erinya lyali manyi olaba amumanyi olaba amumanyi ne bwayogera nampeera erinya lyali okkiriza ok nsaba abantu abali ku simu mukube kati tunyumye emboozi egwa makerenda aba message nzina ali ku Facebook page mugobe mutambuleko mukulu father wa Kosina essomero lya Kosina waffe mutyana message nyifunye tujajongerako mu programu zaffe ezina ndiira simu kweziri buli agenda kyagala kuteesa ku nsonga zosogereko nyingi ngazinyo ngaba twagamba buli banga bweriti buli mwezi tukafunanga abakyala abalaze obwetaavu okujja mu programu bajje tunyumyeko ku mboozi zaabwe tuwule ku ddoboozi ekyala emanye nseeta bankukanyowa tunamba ddoboozi mamigoka alo sebo webale kuweereza kale mukulu ajeebaleko amanya nze medica wesa ndi wa bodaboda ebulenga nkuwulira njagala omukyala oyo owe NRM muwaka namba kangi kano oluvannyuma lw'ensonga eno gye ŋŋenda okwogera wammanga mu bufunze erizo musanvu ttaano emu musanvu ttaano emu ataano munaana ataano munaana abiri mu emu abiri mu emu nsanvu nsanvu ok ensonga ogimaze alo nswala gyogedde alo
Okay, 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 kakati mkuru Seruga zeru tayarozi ya siya zide digitali esebo mbuza umaya mbuza omucharo ono mwanyi na zena jemba hawa eni hali mchiche watu yambye mkwanga tulaba kuriuje wagendo okufuga okujako hawa eni hali mwepepari nivadamu okulondo ururu baba jako nga dipizi wangu lide wakuru eluwero wane utambala eno lwewa karungu eno wansi yona enyaremu kwa jiku wangu chiku wangu okay second neba hello esebo neka manu gamba baraba mam zeko mewa wadawa deye namba okay Muna ye pichi yangu baji kwa atakumala wichi bili na yenga andi musajja we nari mama nyamba kati abana wangi bamazo na kebaria baji kwa ata baji okay. Kwa ata pichi okay kamfuli ya wantua wala angaba satu wale jeba liko seo kai na jeba liko mze bambita nandaha saulo ndinko konjere kwa yikuri ani Mbuzo ya mchala wa DP Ngoo ni mwaka wakama po kazi yeti evisibu Kabo baba koze ochi kuwanga bia vikame vimi vokene miyaka etane Jikuwa ko enadi evimi vokene miyaka etane Ok, agena kudamu Nenga mula wajia temuku basimu yanga ya mungalo Siwala jikuwa ata Kafuna wala Halo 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 okede Halo Mwami sewe kachie wani. Nzani sokuli zo mchala. Kari kwa. Gwani nyabu. Bambi taburi. Oliuta. Obuzi, andika nsanga. Obuzi uwanto, budi kubantu wei na reni. Bogira nori kakafu, obuzi, enyo balinga wa gamba antige kinto bati kwa tamungalo, it's like their family. Ba bo bamanyi batyanti rero n'encha n'ebibi bwebali nti oba bonga bananyi nimba tezisobola kutazuma okay mama kamara kugalaba wanyi mukuru sebo mukama wange abana bakuze batya yafuna abantu bari kuhereza sebo ikari sebo naje bari kanion Oyogani sando ndeje kuzanto. Esebo. Nishinali vato njagala ndi msaja wa dipi. Omichalo ya yogete vuru yinyomu la mo. Haliwa. Kwa ndoweza kunga wabulibana alonda anga. Awasaja vaya nare mbwa kende boba wangulebu wangu za akaludu. Ok. Kafuna asemba ya. Neti zetu wangula by election izi wakukolera wamu bade musale kintu kimu mama muvewe twegate sobwe kubanga tu wangula akaluka 2016 kubanga obu okay nsaba tukoma ngwala buganda wangi ngwala mbadde kulese ese mukasa bukenya sebo kaloyi bukenya sebo ni sento wangu Maria ese omuchara wa DP omulamusiza omuchara wa NRM na ye Mama muna enyale mutamu gambe kintu kimu. Sege nti tetuli bana Uganda ati kugubere bigenda maso mu gwanga lino kumali banga lino enyale mene maze mbuyinza. Atukoda kwa kasi kintu kimu. Agambe ke mukara mesa ko zenye bikulu mu Kampala. Tu. Ayinabe akoze ke berekeri abantu. Ne atu bintu uli laba bayo gerere gwanga. Ndi sete mekaze bawanga mukuru sebana kizito ngame wa Kampala. Sete mekaze bawanga mukuru sebagala ngame wa Kampala. Kicho ogeza ko tugamba. Okay. Mugena kudiba nesi chinom tuweko yambisa nkola ya kisomesa Esther wangisibu bawulide abantu bagamba mbawulide
tuba gati gati wetu. Nadawalea wapogede wakati obukaka fubu jawa, amanyuka jawa, intubo jijawa, kugamati mute kwa kuangula, mute kwa kuangula, mute kwa kuangula. Kakati omanye chintu ekisingo kusesa. Nti wachari ya looza, titoina kubanga kugamba okaka se chintu chocholimu, confidence. Yeah, okay. Nti chintu cholimochi ina mochi, confidence. Kakati nze NRM jenimu, nji ina mu confidence. Siringa bano bo position ya badipi abatalina confidence muchi muchintu chabwe kubaba manyi te banetereza nefa tuchimanyi nzera njogeza confidence era nga mabiri 16 tujja kuwangula akaluru neba NRM banange abali ku ground era tugenda okola kyonna ekisobola okuvira okisoboka okuvira ddala ku ground tulabe 216 nga tuwangulira ku majini nene nnyo. Wali wangambye aha wali wabuziza nanga mambo bulije tudda batu wangula by election kakati bote bamanyi nti babbi bakalulu kakati wanolo kuba babega sebonna kale tudda walala mtu wangule. Kati nafe tuwa achitegede tugenda kwega. Walua akajemusia. Ati, Akairu sifari. Kalindo jaka ulira. Goba gami mwegate mamu. Mwami seru gawali wone ichilalo mwami asembi yeyo chavu uziza. Mwagambi atia. Ntituo gera musisi akozi. Sebana mwamu wa sente mmeka. Bana ye musisa akola. Olokuba ino musoro gwaso. Musoro mungi. Kedaba ntuba guwadi. Kakudemu. Musisa akola. Olokuba soro zo musoro mu bantu atene bagumuwa. Ekyo kubiri nabali basebana abaliwo bali basoro zo musoro. Eranze bananye nsaba bwe kibanga tuli sincere. Parliament njagala edde mabega etankule ebitabo bya KCC. Ngechali KCC. Nga eyali deputy mayor ku Sebagala yali mukyala na mayanja. Sibwe kiri? Njagala baddeyo batankule ebintu ebyo batukolere accountability owa license kubanga license musisi zaafuna musente ne bali era ze baafunanga muki ze baafunanga musente noro ekyo nze njagala batukolere accountability bwe muba sincere abali ku bulikiko bwa parliament abanonyereza ku bintu bya government njagala bagende banonyereze ku KCC. Bona abali mu baba yite bakole accountability wa sente za kunganyizibwa nga mu license bakugambe gwe nyabo mukyala napera nti bwe mutegatte bwe mutumujjo kkomanga mukaba ono bagambi fetwegatta da naye tusaba obubino obumeruka meruka obupya bwe buba bujja bujje ku DP naye bino byo gama ati ani obubino obupya bujja bwe gatte ku kibiina na mukadde DP kyokka kye kirimu omulamwa. Okay. Ne bananga bakyakola obubina bina tewali kijja naye ffe nga abadipi tuli kimu era wetu ate tuli bagumu. Bana nebaza nyo Father Serwani Konkwebaza message yompadde ku ffe kinda mtiana kugambe tuke kudamu tuchokere kutitereze programu yaffe akasema mama na jemba. Bana Uganda bonanga tumaliriza mwebale nyo tutunulira era mwebale nyo tuuliriza era bakubya amasimu mwena mwebale nyo na ye DP oba opposition bwe bange ekyalowoleza mukwegatta mbasaside nyo ani anaabera president anana abera vice anana kwegamba bana Uganda temukiriza buvuyo temukiriza buvuyo omugoberere ekibiina kya NRM ekijanga kyekyo nga tekyegasse na muntu yenna ng'omanyi agenda okubeera pulezidenti omanyi agenda okubeera vice n'ebirala ntumira nnyo famire yange yonna kuba nkimanyi kati eri ku TV yakitegedde nga nzija wano n'emikwano gyange gyonna ne bana NRM bonna ne entrepreneurs kozi kansala nampeera. Uruwe tuwa de training ya polio. Tugenda kugema abaana njuku njuba VHTZ ba chia person zikubiarubi ya febia wansi mkampara wa Uganda yona. Okuva kuro mkaga, kumina msafu sande, kumina mnana, ne kumina muenda. Okay. Mutu kilize mubele awaka. Nesonga yo kubirijen kubizaba tuze bangi. Musime kabu yonjo, abantu beka subi kabu yonjo tetulina. Saga la basa okuja kubasiba. Nezo nge ndara. Deba zanyo msao janaati kuva ku division yeru wago. Msao ya nyambye nyo.
kusonga yobuyonjo mbeba zizanyo nayenga neba za buke de estensitize nge mseo msomo abantu basime binye bigenda muamazi ama kubo gafu deru ambele yo tuanza nye mchala kansala na mpela familia yangi mba deke la bidemu kama wangi eso familia tumila familia yangi mwanyi naze Dr. Said Setimba ne KCCO na wamu ne mwanyi naze Lord Mayor kwa agujari wewa kula Halima mpaji akwata kamera zinazisitula na tukwata ifananyi Nurdine Ntege umutesaswa programu ya angeno jenye kwa nakubukede ya kabinkano kuruwa mnange Mahdi Lusiba walune mtuwa fiwajidi magaza kisari chirungi mujukire ndikuloku nalawa wicheno nsubira insha Allah okuba ne mchala akulila ekibuga Kampala omuchala Jennifer Musi programu yeja kubao mchala kubaba dembo kumpeleza messaging abuchari ku Facebook ne ku message za bulijjo nsubira mchaza kulokuna nga mfunye ibuzo benda mnjina okumbuza. Nizemu na chalo kwa lulu seru gama tu. Tukwala gane inshallah mkama watu wa dobulamu kulokuno lujia mjira mbaye.